the first by an Iranian. Omukulembeze gwanga lya Iran Ibrahim Raisi agenyiwadde mu Uganda. Obugenyi buno bwakumala ennaku bbiri ku lugendo lwaliko lw'okugenyiwala mu nsi za Africa. Then Ibrahim Raisi embarks this Tuesday on a rare tour of Africa. Ensi zalina okutuuka mu kuliko Uganda, Kenya wamu ne Zimbabwe. President Ibrahim Raisi is to visit Kenya, Uganda and Zimbabwe. Olwaleero twogeddeko ne bannayuganda ku mitendera egy'enjawulo okubaako ne byebogera ku Pulezidenti Ibrahim Raisi era batuwadde endowooza zaabwe ez'enjawulo. Ti yeebale nnyo okujja ate n'abaamuyise beebale okukola enteekateeka eyo. Kubanga omuliraano oba tugambe ti omuntu yenna bw'oba oyina kye weetaaga nga kiri wa muliraanaawo kiba kikolwa kya bugunjufu nnyo okukola enkolegana ne muliraanaawo kulaba nti akutuusaako oba omusemberera akuwe ku magezi butya ye bwe yatuuka mu mbeera eyo entuufu gy'alimu. So tulowooza nti tebagenda kuteesa ngeri gye beeremezaamu mu buyinza kubanga ataawo bajjako batuzizaayo emabega emyaka mingi gye tubadde tugezaako okulwana okukola ki okuva. Lubuula Henry ngono munnabyanfuna atubulidde nga Uganda bwe yina okukozesa buli mukisa gw'erina okusobola okutumbula ebyenfuna n'amawanga amalala. Uganda eyina okukozesa buli mukisa gwonna gw'erina ogaziya engeri gy'etundamu ne gyekwatamu ebyenfuna. Ekisinga okututawaanya wano mu Uganda si kutunda byanfuna bweru wa ggwanga. Ekisinga okututawaanya yakulaba nti engeri gy'etukolamu bizinesi yaffe omutindo tugusitula. Ate ye muwonge Bashiri atubulidde nti oluvannyuma lw'amawanga g'amazungu okuli Bungereza, Amerika n'amalala okulabula Uganda nga bwe bagenda okugiggyako obuyambi olw'okugoba omuze gw'ebisiyaga. Mudde muwulira amawulire nga bagamba nti Amerika etuli bubi kaakati abakungu tekyabaagala mu Amerika ng'abalala bagamba nti Bungereza nayo yennyini yeegasseeko. Wawulirako wano nga bakugamba nti ne visa z'abakulu abamu ababaka bano bannaffe abakulu mu Parliament tezimu zaakoze eki, Abamerika baazigize eki, baazigaanye okukola emirimu okutambuza abantu abogenda mu nsi zaabwe. Kaakati nga kitegeeza nti essaawa yonna abantu abo Abamerika n'Abangereza bayinza otusuulako ekiyumba mu ngeri y'otuteekako envumbo olw'ensonga zaabwe ez'enjawulo naddala kino ekyavaayo ku nsonga y'ebisiyaga. Agamba nti mu kiseera kino Uganda yakukwana emikwano emipya naddala mu nsi z'Abasiraamu kubanga ziri ensense ezaagisibira ekikookolo. Kitegeeza nti eggwanga lyaffe liba liva mu kifaananyi kye lirimu nga ligenda mu kifaananyi ekirala mu byenfuna. Ate toyinza kubeera munafu bano baluyongoyongo ate n'oyita luyongoyongo kati luyongoyongo akuyambe ki nga naye tayina maanyi. Naye bwe tufuna abo abasajja bakiri mega ne bajja wano ng'Abairaani abo sajja tukitegeeza nti kali akawumbi kajja era awo tewali tabu yonna abawalabu bonna baali badde baasenga dda nga basembedde wano ekigambo ekyo okuva lwe kyava mu mimwa gy'abazungu. Bano batubulidde nti newankubadde bannayuganda batera okukaaba mu biseera abakulembeze b'amawanga amalala bwe bajjira mu Uganda wabula ku mulundi guno baakukigumira. Abakulembeze bw'aba agenda okujja wano ffe tufuuka kasasiro batuggalira eyo n'enguudo ezimu ne bazisiba ffe tuli kasasiro bo be bantu abagenda omusisinkana. Kyokka ye Rukyamuzi ali okwawukanako n'abalala agamba nti Uganda eri mu mbeera yaakuwakula ntalo akageri Iran gyetakolagana na Amerika. Kyokka omukulembeze wa Iran nakkirizibwa okukyala mu Uganda. Tuleetera entalo tulwanagane na Amerika ekyo si byetwetaaga. Eno Uganda nsi ndala mbadde ngamba tuwano Pulezidenti Museveni ne banne mu gavumenti bazze bagamba aba opposition nti mwekulubeesa n'abazungu mwekulubeesa n'abazungu kati ate yona atwekulubeesezaako muddugavu gwetizeedi oba we Kenya. Ayongeddeko nti abantu nga bano Uganda yandibadde tebeesembeeza n'ebaleka mu nsi zaabwe kubanga ono yakirabira mu mbeera yaakunaawuza bitagikwatako. Edde nnyo okulwanagana n'Amerika oli alwanagana n'Amerika bw'atuuka wano nze sirina tabeera senga nze mbadde nkulira Interpol nandibadde ngamba nti bw'atuuka wano mumukwatirewo kubanga aliko ekibaluwa kiba kuntumu ebyo weebiri kino twandyagadde nakuyingira mu ebyo era Pulezidenti waffe nze mwagala nnyo ekituufu wadde waali wadde simuwagira nti waali naye nze nzikiriziganya nti eyo nsobi oli asooka addeyo amaliriza.